Tusinzira Kampala Uganda mwebale nnyo okubanga mutusaka ebirozo nokubanga mutugoberera 0709 nkaga 8 5 2 kuba kusimu ebakuyambe ku nsonga za internship gwe nawo sinzira agamba ki Mr. Lukwago wali ku M&S Properties e Kawanda mwebale nnyo kwango tubeerera oli wakabi omukulu Eddie Kenzo yavudde nalalika okwekalakaasa ndozo kunamenya ebitooke nga akomyeo nga ategeza ntagenda kwekalakaasiza wali ku muzikiti gwe Kibuli apaka Sheikh Nuhu Muzata bate wana amunyonyola waji yaliranga ebisiyaga nebigendera ko ngebyo ono abagizibe oba beisa abagizibe tebalinze General Eddie Kenzo kujja kudumira kintu basazo besitukire mu nakulu alero barumbe omuzikiti yoi ogwa Kibuli bekalakase bano bade bakatuko bade group ya bavuka nga kunywa kute bipande nga basaba apology obo kwetonda kwa Sheikh Nuhu Muzata olokuisa mustawa wa maso bano bafutu sema chindie bwe batoka ku muzikiti gwe Kibuli yabasoseko muslimu yabuze kibuzo kimu omukwatola muzikiti ogwo nti mwe muli bawa ne benyonyola ko muvude ruddawa nti a tuvude machindie na tuli bawagezi be Eddie Kenzo abanoonya Sheikh Muzata okwetonda kulokuvola omusajja wa Fekenzo msuza msajja na babuza omusilamu nti mwe abanoonya Sheikh abanoonya Nuhu Muzata bate yabagambye konti wano wasula gunogo muziki tigwe wano wasaza obe bigendera ko ngebyo ni batta matone omugama ati amunage mzee tunoonya mu ngaba kulu abakwasaganya ensonga ze dini utusa na mja tubule tugenda kujja Nuhu Muzata na badamu ekigambo kimu mudde omwetereze mufune right information ewo kusanga Nuhu Muzata batesheka ku nsonga za mweza Kenzo nebigendera ko ngebyo ero gende kumaliza nga bachali aho bachamagalade police neja ne batwale enchaji ndoze encha bana bazemo kola kosa kwa boko na kolola bajja kusoka bamanye Sheikh Muzata wasinzilira oba muziki tugwa sazisa mchi chena gambe Kenzo mstori ya sose nti Kenzo tukwekala kasi ya kumzikiti gwe Kibuli kubanga teoja kufuna kuyambi wanga wani kubale mendo funo lwa lero chobo kula gene wekala kasi makaga Sheikh Muzata wako chikomirachi uja kufuna ubiyambi nga wako itaze that is it Kenzo yetu mnina lwa kuna tetuma nyo wabwana watu sekuro kuna okufa kutisa wenteve wawa gendo tukira na tukira makake kwe umuli lako oba na tukira wa Sheikh Muzata kwekala kasa nga wea tusubiza kale katukulinde Eddie Kenzo ndoza thazi leo tumusubira kubanga ali wana.